Amawulire getufuna okuva mu bakikesi baffe okuva okuliraana State House gatulaga nti omukulu yabadde asuubiza Dr. Kano Kizza Besigye okufiira mu kkomera era mpaka nga amwetondedde mpaka nga amwegayiridde ate kirabika nga yagenda omusooka mu ttaka era ng'ono bannamagye abamu abatayagala omwana ono abeeko ekyenjawulo abatayagala mwana ono kubaako kyanjawulo munnange bategeezezza nga bwe nti byaweereddwa obutwa mu mwenge omanyi ono tagunywa n'obaako ky'ogamba omukulu anywa omwenge omuyitirivu era abantu basazeewo ne bamukolako effujjo era mumukolako effujjo bannamagye abayagala omukulu Dr. Kano Kizza Besigye munnange bamulazeeko era mukwano gwange muganda wange twongera obajjukiza n'obategeeza nti omukulu ono agenda kukijjuutuka era nti omukulu ono ajja kiwulira mwami Muhoozi Kanyarugaba kwongera okutegeeza n'okujjukiza nti byonna obikoze bati akadde kaabyo kaweddeyo n'abantu naawe bakooye tolowooza nti nno ensi ekwagala nnyo era tolowooza nti nno ensi byokola oba byoyogera nti ensi ebyaniriza bwaniriza teekateeka tulina nnyingi era mu nteekateeka ennyingi ze tulina naawe tukusuubiza nti togenda beera kyekimu kuyinza omulaba nolowooza nti no maama era nze ebyange byatereera mukwano gwange twongera obategeeza baganda baffe ffe tubeere bagumu tulaba nga kyetukutteko ate kitambulira ddala nga bwe kirina otutambula era eggwanga lyaffe lijja kununulwa maama nze yali akulembedde Muhoozi mwonywera omwo mwotamiri lukanuddira ku bantu ojja kakasa baba wange ojja kunsonyiwa Mapu Media mutaginge kano mukamusaliremu Mapu Media muganda wange mukulu wange Mapu Media bwe tweddira omuziro gwe gumu ogw'effumbe olunkulu lusuule wabbali ebibaawo dda ku mulimu guno omwaka muzibu nnyo 2025 olina okuddayo ne kamera olabise va mu lunkulu ate nammwe baganda baffe abaali bamuwadde simanyi tumuwadde liivu ya mwezi mulamba teri atakola nsobi nange ekyuma kya Yesu kennyini nkola ensobi mujjukira ebyaliwo wano e Canada president ngazze nze nakitwala nga si nsobi naye baganda bange abalala bo bagitwala nti nakola nsobi nenzikiriza mu ngeri eyo nti nsaba mu nsonyi nakoze ensobi nenjogera ebyo byonna bye nayogedde ku airport ninsaba mu nsonyi nenzira ku mulimu so eno message ya muganda wange Mapu Media bwe tweddira omuziro gwe gumi ogw'effumbe dda ku mulimu so kati mbadde mbalaga ensonga y'abalabe n'abalabirabe n'abalabe eddala kakosi nzija ku nsonga ya 19 tovaawo mbadde nkyabalinda muwere naye kati mugenze muwera mu nsi muno teriyo atalina balabe ne Yesu Kristo yennyini yalina abalabe ate naddala abamu ku bayigirizwa be abalabe ba Yesu oyagala kubategeera omu yali Peetero Yesu bwe gyamuwunyira yamwegaana emirundi egyo Yesu yagamba Peetero nti enkoko enaaba tennako okolima emirundi 3 ojja kuba onneegaanye era enkoko bwe yamala okolima emirundi 3 Peetero n'agamba nze omusajja simumanyi naye nga yamulaba ebyamagero bye yakola amaanyi Yesu ge yalina okutambulira ku mazzi okuzuukiza abafu okukola biki okuteesa omuyaga ogwali gugenda okubayiwa mu nnyanja nga endidi amulabyeko musajja w'amaanyi ne bwe gyawunya kasita gyawunya Peetero yali alina ofuuka omulabe wa Yesu n'aganza musajja simumanyi
So ebyo bibaawo. Ne wabaawo omulala eyali akwata ssente, yali finance minister mu bayigirizwa ba Yesu bwe bayita Yuda Iskarioti. N'agamba abali abaali baagala okutta Yesu nti gwe munaalaba nkiisinga, gwe munaalaba nywegera, oyo mubake bubasira muwanike ku musaalaba. Balabe baffe within bali munda muffe. But finally Yesu yagamba Kitange basonyiwe kubanga kye bakola tebakimanyi. Naye olwa conviction Yuda Iskarioti bwe yawulira nga kyakoze tekiriyo, bwe baamuwa sekeri katugaye $3 okulya mukama we Yesu olukwe, yagenda okulaba nga kyakoze tekiriyo. Sente n'okuzirya teyazirya, yaddayo n'azibasuulira, n'agenda neyeteekamu n'omuguwa, n'akola ebibi bibiri: okutunda mukama waffe Yesu, yadde yali pulaani ya Katonda, ate n'akola n'ekibi ekirala, okwetuga, okwetta. N'akola ebibi bibiri, two sins at a go. N'alya mukama waffe Yesu olukwe, ate ekirala n'okwetuga ate ne yeetuga. It wasn't called for. Alenga Yesu Katonda yali abimanyi. Sizze kubuulira njiri, nina wembavuga, wenjagala mugende. Njagala kubajja ku kikubo eky'ettaka, tudde ku kikubo ekya kolansi, tuvuge emmotoka yaffe bulungi. Nga 19:2. Waliwo kye bayita humanity, ak'obuntu. Naddala ng'oli abadde munnaffe. Yesu yalina that humanity in him. N'agamba Yuda Iskarioti, Simoni Petero, babadde bantu bange, badde mu nkambi yange. Ne Yesu yatuuka ne ku extent egamba abasajja bali abaamukomera nti Kitange basonyiwe kuba kye bakola tebakimanyi. Saagala olowooze nti Yesu yagenda okufa ng'anyiigidde Petero ne Yuda Iskarioti. Never. Ayogera nze kyuma kya Yesu, muganda wa Yesu, ow'enkyukakyuka. Nze nagamba activism eyange nagijja ku Yesu, natunulira karakita ya Yesu nga mu bulamu bwe bwonna, his lifestyle, he was an activist. Yesu tabangako mu ebyo ebitibwa by'amaganduula, abannaddiini bye balimu, agamasape, amajoowoolo. Si mabi, sibavumirira ababyambala kuba by'ebyambalo by'eddiini, makoola, no. Ne Yesu bw'omutunira yali ghetto boy, yalyanga ne bamalaaya, yalyanga n'ababbi, yasembezanga abenzi. Jesus was a down-to-earth person. But to the extent nti yatuuka n'agamba abantu bano kangende mbafirire. Let me die for these people. Nenga yandibadde akuuma ekiruyi ku mutima. Yuda Iskarioti n'ondi amolukwe. Gwe yali finance minister nga buli kasente akafuna gwe treasurer gw'okakwata. Yandifudde ayina egguma eryo, obusungu obwo. Yandifudde ayina obusungu bwa Petero eyamwegaana musawe yakazigizigi. Petero njamugeraageranya ku Nubian Li oba Secretary General waffe Lewis Rubongoya nga bazze okukwata Kyagulanyi oba Eddie Mutwe nga bazze okukwata Kyagulanyi awo ku kitebe. Ne bamugamba gwe Kyagulanyi omukkiriza Nubian Li n'agamba nze nnimba nze sibibaddengamu. Oba okoze bubi nnyo. So nzijanga 19:2 wenzijaawo mu maaso. Tulina muganda waffe, taata waffe mu byobufuzi, iconi waffe mu byobufuzi, abamu ku ffe gwe twafunirako obuvumu,
abamu ku ffe gwe twalabako nga pulezidenti waffe akyaddeyo mu maka ge ne juzi ne tumulaba ng'agenze eruzira wano we bamukutte Kenya ng'agenze eruzira amulabeko. Omusajja gwe njogerako bamuyita retired Colonel Dr. Kizza Besigye. Ne byonna bye yayogera. Bannayuganda abalina omutima ogwa humanity, abalina omutima ogw'eddiini, abalina omutima ogusiima, mpuliriza bulungi, abalina omutima ogumanya nti mu politics there is no permanent enemy. Okujjako oli nga asazeewo kubanga Muhoozi ne Museveni bo basalawo to be permanent enemies of Ugandans. Ne Janet ne Kakiriki ako ne ffenna abali politically mature ab'FDC mumpulirize bulungi, tagging ab'FDC bonna babeere ku vidiyo eno, n'aba DP na UPC ne NRM bonna mubatagging babeere kuno. Tuyina taata waffe oyo nze namukavalingako mu mawulire nga nkyali ku WBS era sijja kubalimba. Nze bwe struggle eyange nagitandikira ku Besigye ku Ssemwogere, naye sibitegeera bulungi as much as gwe nalonda naye nga batubuzaabuza mwe Museveni ne finally waliwo maama waffe Mukono ye bamuyita Naalongo Kiwanuka kati mugenzi ye yampita nanga mwana wange jangu bwoba wakulonda. Nze nalonda mu 1996 nali mukulu, omutima gwali ku Museveni nga batubuzaabuza. Jukira abalokole batubuzaabuza baleeta enjiri, Museveni yatukkiriza okusaba night prayer, batukubye mu campaign kati ffenna tulobeddeawo. Ne maama wange oyo Naalongo Kiwanuka kati omugenzi ye yampita nanga mutabani jangu londa Ssemwogere, nankyusizaawo timing. Amazima Katonda ne ngenda akalulu nenka wa Ssemwogere naye nga ate omutima gwali wani wa Museveni. Mumpulira bulungi. Kati nze okutandika okutegeera ebyobufuzi bya Uganda n'okulaba nti abasajja bano tubasobola n'obutatandika kutya mmundu, twakitandikira ku Dr. Kano Kizza Besigye. Kakati wenzija abantu ffenna tulina ebitusobako. Yensonga lwaki nayingiza muganda wange Map Media nti va mulunkulu, va mu busungu, ffenna tulina obusungu, ffenna tusobya, nange nasobyako wano. Nze nali manyi sisobezza naye okusinziira ku bakama bange ne kuba president yayogerako nange akyuma ekintu kyokoze kibi, wanditugambye ffe ne tukugulira tiketi, wanditugambye kino kyekiriwo ffe ne tugula tiketi, kubanga musajja watu yatuuka Alubata nabuza kyuma aliwa nga siriiwo. Kibaddamu okulaba nga balaba vidiyo nga neemulugunya. Yes, kye nakola tekyali kituufu era abatannaba kunsonyiwa nsaba mu nsonyi, ne waaliwo akavuyovuyo awo. Nze ne ndowooza nja bikwata mu ngeri y'obusungu ndabise. So kati mukyo kyonna kikyengezaako okugamba nti ffenna tusobya, teri yatuukiridde. Naye omuzungu agamba the end justifies the means. Entandikwa teba mbi naye emmaliriza yenkulu. Tutegeeragana, emmaliriza yenkulu. So kati muganda wange ali eyo, buli omu alina theory nyingi ku Dr. Kano Kizza Besigye kifeefe. Abalala yatubuzaabuza, abalala mulimba, abalala akolera Museveni, abalala mutuufu, buli omu alina byali. Teri gwe tujja kuwakanya mu ngeri yo. Aniyo nangamba to invite him. Kanku inviting. Ne mama nga biganye. So ebyo nabyo nanga tubitadde wabbali.
njuliriza nnyo ekigambo kya Katonda kubanga mwe nkulidde mu kigambo kya Katonda nkulidde mu ddiini. Ebyandiko ebitukuvu bitugamba teriyo mutuukirivu ku nsi, teriyo atasobya. Atasobya ali mu ggulu yekka. Nenkuletera akagambo ke bayita humanity. Ak'obuntu. Ogwe FDC ali e Bulaaya. Ak'obuntu. Abantu bonna be mulaba abawagira Kyagulanyi leero. Abantu bonna abali mu Nuupu kati. Ffenna twali mabega wa Besigye some time back. Maybe kati ennamba yeeyongeddeko nti abaali tebakkiriza mu Besigye bwe baafuna Kyagulanyi nabo ne beeyongerera ddala. Ekintu ne kiggumira. Obugalo. So, ffe abantu abalina that appreciative spirit oba abalina omutima ogusiima ogujjukira tulemenga kujjukira bantu. Okimanyi nti wano Katonda alabika atugezesa. Gwampuliriza ku live eno okimanyi nti Katonda alabika atugezesa. Alabo oba bannayuganda tusiima. Mbadde mbasaba ekintu kimu. Dr. Kizza Besigye bamukomyawo mu kkomera ennaku z'omwezi nga 2. Lugenda kuba Lwakuna, Thursday. Waliwo wano Fatuma Nayiga ngambye oyo Besigye ne Museveni bali bati. Munnayo oli waddembe okulowooza bw'otyo ate eriyo agamba nti bali bati. Ono ali eno n'ono ali eno. Naye wano njagala tukozese humanity. Omuganda agamba nti ezziga ly'omusajja liva wala. Emirundi gye bakubye Besigye nze nali munnamawulire e Uganda awo ng'akolera WBS we nasinga okubeera ku Besigye. Sirabangako Dr. Kizza Besigye ng'akulukusa ezziga ng'akaaba bw'ati. Simulabangako. Omuganda agamba ezziga ly'omusajja liva wala. Naye njagala bannayuganda tuddemu ak'obuntu. Bwe njogera ebigambo bino tekitegeeza nti mbavuga kubazza wa Besigye kubanga nze si gwe mpagira, nze ndi wa NUP. But I have a mature reasoning. Kubanga ngobeera mukama wange Kyagulanyi byakola. Wano we bakutte Besigye nga bamuggye mu Kenya nga bamusibyeko omusango gw'emmundu. Abantu abasoose okugenda e Luzira okumulaba kwabaddeko pulezidenti wange Kyagulanyi Ssentamu. Ng'ate amaze n'okuwulira ka vidiyo kali. Besigye ke yayogereramu n'agamba nti awo Kyagulanyi basaaga. Ate balina abantu ababakoleramu ba State House. Naye he put that aside. Yabitadde wabbali, yabiteeka wabbali n'agenda e Luzira n'amulaba. Kitegeeza ki ku ggwe? Bane oluusi mu stadi ng'embeera. Kitegeeza nti Kyagulanyi yatulyamu olukwefa abalowooza nti Museveni ne Besigye bali lwe bati. Kitegeeza nti Kyagulanyi akolera Museveni. Njagala tulizoninge. Nkimanyi bwe nkola vidiyo eno ngenda kufuna ne babloga abamu abaffe abagenda okufuuka abalabe bange. But it's okay. Kino sikikola mu mutima gwa bukyayi naye aka humanity ak'obuntu. N'okujjukira omuntu oba oli awo yatusindikamuko akaliro oba omuliro gwe tulina leero. Besigye bw'ateebwa n'ava mu kkomera n'afuna eddembe lye ng'omusajja omukulu atuludde emyaka. Tekirina ngeri gye kigenda kutaataaganyaamu NUP nti NUP kaakati engeri Besigye gye bamutadde kaakati level zigudde. No way. Tekirina we kigenda kutaataaganyiza. Tetwagala tufaananeko nga aba NRM oba Museveni.
abafutubadde ku bannayuganda ne bababuzaako emirembe. Ate mujjukire pulezidenti waffe Kyagulanyi ng'amaze okuwangula, kuba tugenda ntebe mu ntebe, Kyagulanyi nga ye pulezidenti agenda kubeera pulezidenti wa Besigye, Winnie Byanyima, twala tugende bonna baakena bammawo. Oboolyawo n'abaana ba Museveni bwe baliba nga bakyali mu ggwanga, Kyagulanyi agenda kubeera pulezidenti waabwe era komandi egenda kuba nga eva wuwe. Omuntu bw'alondebwa mu constituency, nti constituency ya Makindye West, Alan Sewanyana, constituency ya Kawempe South, Kaziwe Bashir, constituency ya Kampala Central, Muhammad Nsereko, asiizinga okuba MP w'ekitundu ekyo kyokka. Excuse me. Bw'amala okutuuka wali afuuka MP owa Uganda yonna. Era bw'aleeta ebbago erigenda okufuuka etteeka, bw'aleeta ebbill emala neefuuka law, bw'aleeta ebbago erimala ne lifuuka etteeka, if he comes up with a bill which after consensus and consultations it becomes a law, it doesn't become a law for his particular constituency. Terifuuka tteeka nti olw'okuba njagereza kuba MP bafe abannuupu, olw'okuba Shamimu Malende woman MP Kampala owa Nuupu yaleese etteeka nti abakyala bambale gomesi. Terifuuka lya Kampala wokka wali wakiikirira, lifuuka lya ggwanga lyonna. Are we reasoning? So, asiizinga okuba MP wa Kampala yokka. Kitegeeza bw'aleeta etteeka ebbiri lya affecting omuntu ali e Nakapiripiti, e Kabalole, e Fort Portal, e Busoga, eggulu. Ne bagamba Shamimu Malende waleeta etteeka ebbi. Tutegeraganye. Njagala baabwongo. So, Kyagulanyi Ssentamu AAK Bobi Wine, the democratically elected president of Uganda 2016. No, 2021 to 2026. He is the president of all Uganda. Yensonga lwaki olaba abamulonda eggulu bw'agenda bayika ku makubo. Abamulonda Kabera Maido bw'agenda bayika ku makubo. Kitegeeza bonna baamulonda. Bw'agenda e Busia bayika ku makubo. Bw'agenda e Mbale bayika ku makubo. Because he's not only the president of Buganda, because he comes from Buganda. He ceases to be a candidate from Buganda and he becomes a candidate nationwide. Yensonga lwaki ffe abali e Bulaaya abantu bano tubayita the opposition political icon, the opposition political leader. Njagala mufune bulungi ebintu bino. Dr. Kano Kizza Besigye was an opposition leader for the last 20 years. That is from 2006 or 2001 up to Kyagulanyi bwe yajja n'amusikira. He was the opposition political icon. He was the face of opposition worldwide in Uganda. Today, olwaleero, Kyagulanyi Ssentamu AAK Bobi Wine. He is the political icon, opposition political icon, the opposition political leader of Uganda. Nenga bakugaye teriyo opposition political leaders abalala. Abakulira ebibiina byabwe. Amuriati Oboy. He's a opposition political leader of FDC. Ono Mao. He's the opposition political leader of Democratic Party. N'abalala.
Carburetor n'abalala. They are opposition political leaders of their political parties. But naye saawa zino omuntu aliwo ali ku face y'ensi yonna, a global face, ali mu global mirror. Yogwe bayita Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine. Ensi yonna gwetunuulidde. Era buli kyakola alina kikola n'obwegendereza. Buli statement gy'afulumya ebeera yakwegendereza. Kyova abamu ataakinga n'atabanyega. Kubanga ffe embwaze gye tuli tujja baboggolera. Simanyi bamunfuna. So, nzira wali ku Dr. Besigye. Dr. Besigye has been a political opposition leader for the last 20 years. Ugandans gave him a chance. However, he failed. Yalemwa ngera omuntu. Oba oli awo Mukama yali takimwagaliza. Era Katonda bw'aba teyamwagaliza kuba president. Ne bw'anaava mu kkomera, weeralikira bwereere gw'agamba nti bamusumulule. Tagenda kufuuka president. Tuli ffenna. Katonda yagaba era yajjawo. Naye olw'obuntu nabaleetedde ebintu nga bisatu. Humanity, ak'obuntu, ne ak'okusiima. Omuganda agamba nti etasiima ebula agyongera. Humanity, being appreciative, n'okusonyiwa